Yes, butevu nkwaniza kufa adi TV yugirina kusaba subscribing ate oliking okwanjula kwa RP nebindeeba ku social media bitabuse gina kuwanku wa details masa bitambula nnyo ku social media akadde kano nno bitambula nnyo ku social media ku Facebook ku social media sites ezibirako ez'amawulire bitambula nnyo details nina byenkuŋŋaanyiza by'enjagala okukutuusaako ngenda kusaba subscribing ate oliking video eno nze mba n'amawulire agookya sikulimba mba n'amawulire agookya ngenda kusaba subscribing ate onyigene ku kade ojja kufuna notification buli lwenatekangayo video ku Faad TV ate ngenda kusaba mbi osigale nga onfollowinga ojja kufuna updates ezina value updates ezina omulamwa updates ezijja okutuusaako ekintu ekitambula bambi ezijja okukuupdatinga ezijja okufunamu value ng'ozirabye bagita Faad TV UG bw'oba oli mupya tandika okunfollowinga ojja kufuna updates ezina value buli kade buli ssaawa buli lunaku okwanjula kwa RP nebindeeba kusaasaanyidde nnyo ku mikutu emigatta abantu kuli Facebook, Twitter, Instagram kusa ne social media sites ezibirako kusa ne sites ez'amawulire okuli zi Wikipedia kusa ne sites endala ezisingako Phoenix Browser kwegamba zonna sites ezibeerako amawulire ag'abaserebu kusa n'amawulire aga bulijjo zi Opera News kwegamba Banannge mwana muwala RP akikubye luno ebifaananyi ebyolengera biraga introduction ya RP kusa nebindeeba yabadde alina kuba olunaku lwa leero olwokutaano wabula baagisazizaamu RP tannaba kuvaayo kwogera nnaku z'omwezi zankomeredde entuufu okwanjula kugenda okubeerawo ye nebindeeba emikolo egy'okwanjula gituuba essaawa eno kugamba social media sites eziwerako zonna zisasaaniddeko amawulire gano buli gye mbadde nzira nga ngasangayo Phoenix Browser, Opera News, Facebook, Twitter, Instagram jjukira nze wano buli kumakya ku Faad TV UG nkeera ku sites okubanoonyeza amawulire agaba gatambula mbatuuseeko ebintu ebitambula mba-updating mbatuuseeko ebitambula ku ground kati ebitambula ku ground ebisinza okwefuga ground essaawa eno ebitambula ku ground bya RP nebindeeba okwanjula kwabwe essaawa yonna kugenda kuba kubaawo wabula ba haters nga bamanyi batandise dde okwogera ebitakwatagana bakomentinga ku posti eziraga okwanjula kwa RP nebindeeba batandise okukomentingako bikomenti ebiraga obukyayi kusa n'obujja abasinga bakyagezaako okuwalampa RP left right center bagezaako okumugamba oyo bindeebawo temuli abasinga tekyabasanyusiza okubanga bagenda kukola okwanjula wali ku mukoto gwa Opera News post etambula nnyo ku Opera News ku social media sites wabula ku Opera News abasinga bataddeko comment abasinga badde bayomba buyombi nga bagamba nti RP okwanjula kuno kituufu tekwabaddeyo kwabadde kwa bulimba nti RP yakusazizaamu olw'ensonga nti yalabye nga ajja kuswala naye nga RP ye yawuddeyo n'agamba nti Banannge okwanjula kwaffe kusazibwamu kone nga kujja kubaawo akadde konna kuba ne kaadi babadde baazisazisa dda ennaku z'omwezi kandabe ennaku z'omwezi ziri 23 ndowooza kuyinza okubaawo olunaku olw'enkya olwokutaano kuba kati kisinza okuntabula kasekendabe ennaku z'omwezi ngiza kunoonyeza ennaku z'omwezi naye nga bagamba kubadde kulina kubaawo lwaleero luno nate kiraga nti bakwongezaayo kuyinza okubaawo olunaku olw'enkya okwanjula kwa RP kussa nebindeeba introduction ceremony bamuyita Nakitto Remy ndowooza Nakitto Remy gemanya ge agaddala amanyikiddwa nga RP okwanjula kwabwe ne mwami we Bindeeba omwami gwe yakafuna bambi gwawuliramu emimba wabula ate bo ba haters baagala okumusalirawo baagala okumulaga omusajja omutuufu gw'alina okwagala naye nga RP yabigaana ebyo yagamba temujja kuntegerera musiriwala temujja kuntegerera kaneyagalira olulenzi lwange lwempulira kunva ku ntobo y'omutima temujja kuntegerera musiriwalire muli ba haters yayongera okubalumya ate akyabalumisa ddala kuba bagenda mu kwanjula abasinga ba haters bagamba abali batagaliza RP nebindeeba kukola kwagalana bagamba nti RP tojja kumala myezi giwera 2 ng'oli nebindeeba ate abasinga bagamba it will end in tears
naye it will end in tears sinalawo end tears wadde n'akamu ekiraga nti Rape bo ba haters akyabalumiza ddala ensonga lwaki kati bagenda kukola okwanjula okubalagira ddala nti kati Rape abalagire ddala nti kati ekintu yakinyweza yakirina mu ttaano okumu Sophie ebibye byaggwawo dda musabscribing fa RTV ugi kwanjula kwa Rape essaawa yonna kwate kulina kubawo leero kwawe nonyeza obulungi wali ku Opera News bandaga nti kwate kwakubawo leero nekiraga bakwongeza kuyinza okubaawo okunkya naye nga kuteekeddwa okubaawo kuba Rape agamba kuteekeddwa okubaawo bitambulira nnyo ku sites ezinjawulo mbeereko ne ku zone 1 news zone 1 news nayo mbirabyeyo kuba gita zone 1 news ebaayo amawulire agatambatambula ku Opera News ku Facebook Twitter wali ku Instagram kosa wegamba sites zonna ezisinga ez'amawulire bali ku kwanjula kwa Rape ninge sawa yonna kujja kubaawo nze nkiwa era bambize mbagaliza birungi byokka Rape n'ebintu ababye okwanjula kwabwe kugende kiriya era kutambule malembe kutambule mu ngeri ennungi era Katonda musaba abeere wamu nabo mu kwanjula kwabwe Fadi TV gisubscribe ate sigala nga otufollowinga updates wanazo ezina value buli kade buli sawa ebyolinga ebifaananyi bimu ku zi kadi bibakoze screenshot nabisa sinali ku kuto gwa Facebook ebiraga introduction ceremony eya Rape ne Bindeeba bifaananyi ebyolengerawo ku screen nina kusaba subscribing ate like video eno mu subscribing mujige ne kade mujja kunfuna updates zange zina value kosa ne nechi n'okunyiga ne kade munyige ne kade ka notification mujja kwa mukafuna buli lunaku munyige notification bell kitambule kiriya nze mbasiibulira wano ndowooza temusubwa okwanjula kwa Rape akadde konna bambi mbagaliza birungi byokka mubeere bulungi mwelaba